Mulinya la pati dine lya mwana ne lya mwe mutukirivu amina mwasire mutya na buluganda bagalwa banango mukama abukeseza lero lwa mande mwiki ya fe ya 2025 mu buddo bwo mwaka atenge nakuzo mwezi zo zizi no zili 23 omwezi guno gwenyine ogwa mutunda September edaza obo mwaka 2024 banange lero nakulukuru tujukira omutukirivu Father Pio, oba Padre Pio, owe Pietrelcina, onono mutukirivu yali musosodoti. Eraba nanga abumbaka za uli kikira wala. Ebi mwogiru wako binji, kubanga yali musosodoti dala. Atenga wabia afayo. Panange kamba tuseke chigambo chomu kama, sija kuruwa mnyamanga supu aula. Kubanga kono weka, toka linda kusaba taka. Esome risoka, livude, mchitavo chengeru, omutuo gokusatu. Olunyo lwabirimu omusanvu okutuuka ku lwasatu mwennya. Mwana wange, oli ateekwa okukolerwa obulungi, tomugaananga, obanga gw'osobola okukimukolera. Munno tomugambanga nti genda onodda, ndikuwa jjo, so ng'osobola okumuweerawo. Tiweekoberanga munno kumukolera bubi, oyo atakulinaako nsonga yonna. Toyombanga na muntu awatali nsonga. Oli abatalina kya kukoze atafa ku mateeka takukwasanga bujja tokwatanga makuboge kubanga omukama yenyinyala omuntu ayisa obubi naye abayisa obulungi gy'emikwano gye omukama avumirira enju y'omubi naye abalungi we babeera wafuna omukisa abanyomi naye abanyoma abawombeefu abagirira ekisa Ebyo omukama yabyogera Katonda yebale. Katwebulire ne Zabuli ey'14 ennyiriro olw'okubiri okutuuka ku lw'okutaano ng'ekiddibwamu kigamba omutuufu alisula ku lusozi lw'olutukuvu ayi mukama. Omutuufu alisula ku lusozi lw'olutukuvu ayi mukama. Evanjiri evudde mu Luka mutwe gwa 8 olunyiriro lw'16 okutuuka ku lw'18. Mu budde buli Yesu yagamba ekibiina ky'abantu nti tewali akoleza tawaza n'agisaanikira mu kibya oba n'agisa wansi w'ekitanda agiwanika ku kikondo kyayo abayingira balyoke balabe ekitangaala kubanga tewali kyakisibwa kitali bikulwa era n'ekyakwekebwa ekitali manyibwa nekirabika mu lwatu mwekanye engeri gye muwuliramu alina kuba alina aligabirwa n'atalina kyalowooza nti akirina kiri mujibwako ebigambo by'evangeli ya mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe bannange kanne yabye mu mpya z'ababaza ezitoosa bakyaze essanyu lye nnina lya mwoki wagonja kubanga abatannajja munnaye ng'akuba mu ngalo n'omubuuza nti owange wanajjira onoba ofunye engoma Nze sanyu linina ntituogera kumutuukirivu wa leero nga Padre Pio atenga mmanyi nga mbagambye nti abumbaka zauli kikira wala nammwe manyi bangi mumumanyiiko Padre Pio yali musosodoti wa amaanyi omusosodoti eyayoleka ensi obuyinza bwa Katonda Padre Pio ono oba Father Pio kwa Padre kigeza Father munnange yazalibwa nga 2025 omwezi ogwa May 1887 mu Italy Bwe yaweza emyaka 15 yayingira ekibiina ky'obunnaddiini ekya Francisco omutuukirivu yafuna obusosodoti mwaka gwa 1910 kigambibwa nti mu mwaka gwa 1918 yali asoma misa munnange n'alabikirwa Yezu era oluvannyuma olw'okulabikirwa kuno Yezu imukiriza afunye ebiwundu bya Yezu mu kugamba ku mubiri gwe betuyita stigmata n'abifuna ebikumi n'ebikumi by'abantu byatandika okugenda gyali okumwebuuzaako okwejjusa okusabirwa ate n'okuyambibwa mu ngeri endala ezitali zimu era omukama yamukozesa ebyewuunyo bingi ddala ndowooza mu byewuunyo ebyo tumanyi nti omu ku basosodoti ku batuukirivu betumanyi abalina biolocation kugamba okuba mu kifo ekimu ate nga ne mu kirala obaddeyo ekintu ekyo si kya bulijjo Padre Pio ono Yali musajja mwegayirizi omanya abantu abegayirira n'abawo baka buterevu okuva eri Katonda abantu ne bamwewuunya
Natulo okwejjusa abantu nga tewaliwo n'omu gw'anaagamba nti owaayo nkoyeza gira ogende nkooye. Ono nga teyeebalira yakola n'akola butaweera. Munnange yafa ennaku z'omwezi nga 23 omwezi ogwamutunda September 1968. Papa Yohana Paulo II n'amulanga mu lubu lw'abeesimi nga 2 May omwaka 1999. Atera Papa Yohana Paulo II yomu n'amulanga mu lubu lw'abatuukirivu nga 16 omwezi ogwa Ssebaaseka June eddaazi oba omwaka 2022. Kakati omukulu ono atuyigiriza okwemaliza Katonda. Obulamu bwe yabutambuza bulungi nga tadda mu kwedibonkola ng'ekimwa ky'omugole kigira mu siirye ate munnange ne kimalawo omuwumbo. Kwegamba oluusi ne twekozaakoza ekyokola tukimanyi kuzimba bwakabaka bwa Mukama ne tulabika nga abatategedde kitugambibwa. Ono yakozesa omukisa gwe yalina ng'omusosodooti n'atuusa Kristo eri abalala. Kino kye yakola kyetuwulidde ng'Omukama atugamba mu vvanjiri. Ettaala yaffe ekoleere eyakira abalala. Leero wabule watuvunaana. Obukristu obw'ennaku zino si bwakwenyumyako bwenyumya, era n'enkola bwenti, era n'empa ekimu eky'ekkumi, era wano banda bankeera mu misa. Ebyo birungi birungi, naye tubikola biva ku mutima. Era Kristu mulungi, ne tumwogerako. Era Kristu agamba bw'ati, mu bikolwa kirabika. Bannange Omukama leero atusoomooza kubanga ffe bwe tubeera nga tuli masannyalaze gaali badde gaakira abalala nga gayita mu ffe nga tulinako ne balubu gaake. Ensi etegeere Kristu emulabe. Kino Padre Pio kye yakola n'abeera omusosodooti omulungi. Batugambye ettaala tebagikoleza gisaanikira mu kibbo, ekolezebwa n'eteekebwa ku kita kwegamba ku kikondo. Kati obudde buno tulina balubu kubanga obudde bwa Yezu zaabanga tawaaza. Kakati balubu era naye olaba weeteekebwa waggulu, teteekebwa wansi naye waggulu esobole okumulisiza abalala singa obutaddeko switch. Kati olwaleero kyekyo Omukama kyatugamba naffe bwetyo bwe tulina okukola ebikolwa ebirungi, ebikolwa ebiraga obukristu, ebikolwa ebiraga bwetutegedde Kristu. Ng'abantu batulaba tebabuuza nti bannange Kristu ye yali ani, abatamumanyi. Wabula bagamba bugambibwa maddala Kristu yakola omulimu kubanga ebyo bye yalagira tubirabira mu bano. Obukristu obwo okubeera n'empisa ennungi nga tukumaakuma bannaffe nga tubakolera ebyekisa nga tuyaayaana okulaba nti buli muntu yenna ali wamu ne banne tetulina ndooliito mu ffe. Essomo erisooka kino kye libadde lyogerako nti mwana wange oli ateekwa okukolera obulungi tomugaananga obanga gw'osobola okukimukolera. Muno tomugambanga nti genda onodda ndikuwa jjo so ng'osobola okumuweerawo. Tomwekoberanga omukolere bubi oyo atakulinaako nsonga yonna. Toyombanga na muntu awatali nsonga, oli abatalina kyakukoze atafa ku mateeka. Takukwasanga bujja, tokwatanga makubo ge kubanga Omukama yennyala omuntu ayisa obubi naye ayisa obulungi oyo aba mukwano gwe. Ebigambo bino tubiwulidde byongera kulaga nti atuukiriza bino bye batugambye. Oyo abeera tawaaza, abeera amulisiza abalala. Omukama avumirira enju y'omubi naye abayisa obulungi we babeera wafuna omukisa. Abanyoomi naye abanyooma, abawombeefu abagirira ekisa. Owulira ebigambo bye batugamba bino byonna byongera kulaga bukristu bwaffe bwali badde butya. Twali badde tutya ettawaaza. Enneeyisa yaffe ennungi ey'ekikristu keerage kino nga bannaffe tubakwatanga ekyatika, tubeere ba mikwano mirungi abataliimu ngeri ya kiwunjukira, abataliimu kwegamba bwannakigwanyiza ngambo ya ku kiraalo. Bannaffe tuleme kubayisa mu ngeri ya kyaliiro kya mmere bakyagalira mu ddiiro, emmere bwe mala okuggwaako nga basuula eri. Omuntu omukuusa, omuntu atalina mukwano ng'afuuka mpiso teyeesigamwa, munne gw'ateetera naye leero enkeera n'amuvuma n'amwogoloza n'amwogerera n'amugeya. Ebyo bye batugaanye. Obukristu bwaffe bwe bunaabanga tujjemu ebyokudda mu kulumya abalala, mu kweyisa obubi mu maaso gaabwe, awo ensi ejja kutegeera nti wamma eddiini entuufu kwe kwagala bannaffe, kwe kubakolera obulungi, kwe kuyisa obulungi. Bino byonna bye njogerako Padre Pio yabikola. Wamma ddala n'abeerera ddala ettawaaza etaasaanikirwa mu kibbo, wabula ettawaaza eyawanikibwa ku kikondo n'emulisiza bonna.
Buyafuna ebibundu bya Yesu batugamba yabona abona nnyonga n'abantu bamusekerera abamu bagamba ono yabaaki naye ng'ate akali kabonero akalaga nti agabanye ku musalaba gwa Kristu amutaddewo ng'ekitangaala amutaddewo okulaga abantu ye kye yayitamu era n'alaga nti n'ono kyayitamu kyonna Kristu kye kyagala naffe tukole kakati si bangi nnyo abafuna ebiwundu binono ye mutuukirivu nga musosodoti yasooka okufuna ebiwundu bino. Twagala okwebaza omukama oyo atukwatireko naffe tuyise bulungi muno mu nsi Kristu tumwogezeeko bulungi obukristu bwaffe bubeerenga kugamba bwankizo abantu batulaba ne beegomba enneeyisa yaffe era ne bawa Katonda ekitiibwa ekyo kye kitusabibwa bannange tweyise bulungi abavumira bannammwe ababageya ababaloga oli n'abeerawo nga yafuuka ekyennyalwa alina emize abantu bonna bamwekokkola balinda olunaku Mungu lwali mujjulula bawe Katonda ettendo n'ekitiibwa nti wamma olamuza bwenkanya naye bwe tubeera nga tweyisa bulungi Katonda anaafuna ettendo n'ekitiibwa ate naffe ne twongera okubeera ettawaaza eyakira abalala ensi n'eryokebwa Katonda ekitiibwa nga ffenna ffenna wamma ddala tukole ebyo ebizimba obukristu omutuufu alisula ku lusozi lwo olutukuvu ayi Mukama wa Zabbuli bw'agambye kale nno ekyo kitegeeza nti ffe nga tukutte ettawaaza yaffe n'eyaka tulituuka maaso g'Omukama ne tweyagala naye ne twesiima naye Panangeze Father Godfrey Katose muogerere okuva ekamo kya parish mbagaliza dimanse nungi sentegeza wiki eno gye tutandise ebere ya mukisa byonna buli kye tukwatako engalo kitubeerere kirungi Omukama atusaasira atuddiremu ate mu byonna nga tuongedde okubeera ettawaaza yakira abalala awo nno obwakabaka bw'Omukama bwanye Padre Pio omutuukirivu otusaabire Bapio mwenna ba Pius mbatumiddeko nnyo. Omukama abere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuweereza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna mweraba. Mulinnya lya paatiri ne lya mwana ne lya mwe mutuukirivu. Amiina.